buterefu ku mukutu Fahad Pro UG ko muli nyongero kubeera nga tebabuuzako kansubire buli kimu kitambula bulungi maidadi sana era nga beerawo nnyo nga matusako ebitu ebyenjawulo nga bitambula mu nsonda z'eggwanga ez'enjawulo sako n'ebweru ggwanga yonna era nga omulimu gwo agoyinza okubeera nga ate onkolera guli gumu gwakagwa kubeera nga ate video oba ogifunye ebeera nga ate oginterako ekigalo likinga sharingirako abalala yo comment section always beera open oba oyina comment yo tekigenda kubeera nga ate ogisolo wansi awo ne tubeera nga ate tuvuziganya of course ku biki ebeera bigenda mu maaso amawulire ewatali kumala budde ndowooza kantandike n'ag'abaana bano abatuli bulala family waliwo omuvubuka amanyikiddwa nga weird pastor era nga ono azanyanga pastor azanyira mu kibiina ky'aba Patricia yali dansa wa triplets mulimu n'omuvubuka omulala azanyanga landlord amanyikiddwa nga Jose Chakala n'abalala weird pastor oyo munnange wenjogerera ssaawa eno ali mu ddwaliro embeera si nnungi n'akamu ali bubi nnyo ge mawulire agava side ezeeyo tetunaba kubeera nga tetufuna full details ku biki ebimuluma naye ngenda kubeera nga ate nondoola ensonga zonna nga bwe zitambula mu ddwaliro eyo naye ng'omusajja weird pastor oba omuvubuka oyo azanyanga weird pastor embeera mbi nnyo era ng'eriiso lye ery'oku ddyo alyo lyamazidde okubeera nga ate liziba terikyalabirako ddala so abaana bano mubeere nga ate mubateeka mu ssaala otherwise embeera si nnungi n'akamwe nabankujja eyo ngenda kubeera nga ate mbateerawo n'ensonga z'aba foot soldiers waliwo abaana abakola parade awo ku birthday y'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu abaana abo bamala okubeera nga tebakola parade abantu bangi nnyo bavaayo ne babaka ebigambo byasobola okubeera nga ate boogera ku nsonga eno nga bagamba bano abaana batandika okubeera nga ate munaye bakola ekintu ekifaanagana bwe kiti era nga abamu ababatuma n'abannya ne baga banana abaana bayinza okuba nga bayingidde obuyeekera kakati n'ensonga nazo zikutte wansi ne waggulu era ngenda kubeera nga tenkuterawo owulire ki ekiriwo ssaawa eno tuula kaalira kamere nga tembaterawo ensonga zino ate nkomewo n'amawulire amala mangi yo ntemuvaawo. Baganda ba tulaba ne mugamba nti tulina ebigambo naye ku luno nange bimpeddeko ku luno mpulira nga amaanyi sikyalina maanyi gampeddemu ndabye vidiyo ne mpulira nga enjoka zinsala nga bwengenda mu toyi bwengendayo bwenvaayo mpaka nakati mpulira n'amaanyi mu magulu gaweddemu baganda bange bino sandi byogedde nebambye abamu mbasanga mayimaani mwana kyeki olwakuba nnyo pulezidenti nenze oba toyogera ku pulezidenti biri ebigambo byebirala mwana binkolera nnyo biki ebya sipirikyo ne mumbonga kwambye mbatunuulira mwenna tulina ennaku y'amaanyi abamu bakyalina mu makomera babagamba bayeekera abalala babakkirizisa emisango nga tewalina bujulizi yadde mwe muleesa obujulizi mwenna mwambadde engatto za desert za brown abamu kumwe mutaddeko n'eryama buli bwerimenti we butyo yenna yabadde mu nteekateeka eno n'akwata n'obutambe bwammwe n'abusharinga muntu mubi gye muli kituufu you are removing a dictator but we are not told who is that dictator. You need someone to tell you that the dictator is Museveni. Kirabika muli bapya abasinga awo slogan yeri nti bino bya ddala kireka temugimanyi temutera wulira nga Bobi Wine ajoogera. Baganda bange buli yalabikidde mu katambi. Your 2025 is not bright. Your 2025 is dark and black. Baganda bange babakozesezza omuzannyo omubi. Simanyi nawe muyinza kwetereeza. Kikolwa kibi nnyo kye babakozesezza. Kibi nnyo.
bwe bubi bw'obutaba na byakukola, bwe bubi bw'obutaba na mirimo, bwe bubi bw'obutaba na bazadde bababuulirira, bwe bubi bw'obutaba na mikwano mirungi. Bulaza ekikolwa kibi nnyo. Eno muvumbi gw'olina futusooja ow'erinnya gw'omanyi wali awo. Golooza lwaki bayiri mutwe baani si be balabikidde mu butambi awo nga babakomandinga. Bakirewo kivumbi batawa lwaki si be babadde awo. Chairman Nyazi yajjidde na mu ovulo ya white. Baganda bange. Mujjukira mu mbeere. Okay. Okubagana ndaba kwa maanyi nnyo. Amabi ndaba bangi begabugumya. Olwaka video Okay. Ndaba baregimu apologies bangi. Bakubagana amameme. Batula obufoofofo. Ndabyeyo ne kuba blogger. Naye bambe bosi jabbanenya. Butasoma na butategeera bwe bubasumbuwa n'olutalo lw'okunoonya content. For the starters, ekyo kyewalabye ekikolebwa tekimenya mateeka. Tekirina we kimenyeza mateeka yadde. Ekyo abaana bali mu kiyitibwa patriotism. Kino kyolaba awo kifaanaganako na kino ekya scout. Era kifaanaganako na kino. Give it to me. Get the ten. Nekyongera nekifaanaganako na kino. Drop. Tease. Let. Tease. Let. Turn to your right, right turn. 1, 2, 3, hold. Turn to your right, right turn. 1, 2, 3, hold. Turn to your left, left turn. 1, 2, 3, hold. Turn to your left, left turn. 1, 2, 3, hold. All the tusobola okusala ne tuddako mu baganda baffe abadvent. Wali olidde ku kiyitibwa SDA Pathfinders? Be bano wano wammanga. Komerezza okwo tulina n'ekiyitibwa Salvation Army. Bebo bola. Bano bonna bali ng'oggyeko bali enasoso okulaga obuscouting kuba tebulina njawulo na kiki kyetwatandise nakyo kyebaagala okuzimbirako. Ekyo kifoolina under patriotism.
okiwuliriza. So organizations zino bweziti zibeerawo. This is not a gang. An organization. It's an organized group. Kyova olaba eri smart, eri identifiable, nti eyambala red overalls ne beret then n'engatto. Kyokka eyo gyenkulaze eyawukana n'eno eya Piero yu etakubibwako mudomo eno. Ya Piero yogira kakati ene yawukanira ddala na zino zonna. Eno giraba abagiriko ku parade bambadde ebitishati ebiriko ekifaananyi ky'omutabani waafuga eggwanga lino oba eyawamba eggwanga lino Muhoozi Kainerugaba. Naye ababakomandinga ku parade eyo bannamagye naye nga bebakomandinga kubanga eggye lya Uganda teririna kubeera partisan. Beba training bambadde t-shirt za Muhoozi naye ababa training abamagye. Kati eno yeganga eno, not the first one. Wakategedde mwana wa ssebo. So bino byonna babikola kugezaako kwongera kutiisa bavubuka. Ndi wano bakakasa bano bemwagala otiisatiisa ate mwalabyeko busammambiro. Bano baana baagala ggwanga lyabwe ku mutima era they are ready to defend their country, not with weapons but through sensitizing masses. Oba kategedde kakati amamemme mu kubagana gaweerere okiwulidde awo tewaliiwo kye bayambadde kyefaananyiriza magye. Ndowooza tutegeerekese bulungi. So temulina kye mugamba ggwanga. Abo abaana be mwagala okuteekamu akatengo ne fiya njagala okimanyi bakimanyi bulungi nti bannaabwe bangi bawambiddwa ne babuzibwawo, abamu ne babuzibwawo, abalala ne batulugunyizibwa, abalala bali anda na court martial. Okiwuza lwakwambala yunifoomu eyo naye obalaba buli lukya bagenda kwongera giteekako kikulaga kinti they are patriots, baagala eggwanga lyabwe. Okategedde so tokubagana amamembe. Kati Bobi Wine akola bibanyiiza mukole ensobi batya saawazo etutumu lyayina mu mawanga g'ebweru akola binyiiza abali mu gavumenti mukole ensobi. Kubanga nze bwe mbeera gavumenti sisobola gendera ku baana balw'omushana naboogera ngu Bobi Wine abadde agenda kusaddaaka katali mu kusaddaaka batya. Bw'aba asaddaase anaasaddaase kubanga unalabye buli omushana ogamba n'opareedinga abaana n'obayitamu nga pulezidenti. Kati lwaki gw'omulaba nga pulezidenti? Pulezidenti omanyi omu Yoweri Kaguta Museveni, naye lwaki weemasaaginga? Why are you creating that scenario that he is parading himself as a president?
Oshitege president kati ononya kutisa abaana how there wasajja gati sawazo abatunuulidde Uganda bangi si baruto si Samia Umayabiki owe Tanzania nedda America, Israeli, Russia, Iran, North Korea ne kabeja kati China. Awulira kati kankubuulire bw'oyita ku express Kampala Entebbe oba Entebbe Kampala ogamba mpise ku luguudo gwani lw'e Uganda ogamba nayise ku lw'omu China kyobora bw'otuuka ku Toro Gate osasula kuyingira ku kkubo lya China obeera mu China ye Uganda kati gurowooza mu China yinza kwagala Uganda etabuke akole loosi kati atayina byafiirwa wano yayagala ekole ki etabuke naye abayira bye bafiirwa tibajja kukkiriza Uganda kukola ki okutabuka lwaki foreign embargoes baganye ba speaker kudamu kulinya mu America baganye ba yerweru kulinya eyo ba general Kayihura bani kitegeeza option asigaza Uganda kataja kukola buli kimu kugikoma kusigaliri Entebbe kubanga tayina gyaraga obo kitegedde so tokubiranganya engalo nkubanga amawanga g'ebweru gatadde embago ku officials be Uganda kitegeeza namwe oba opposition activities zamwe bagenda banyiga kusigala bali mu kintu kujjako okufa ku munonyi. Haleluya. Kati n'abali mu government okunyigiriza ab'oludda oluvuganya, for example nga baagana Bobi Wine okuyimba, nafu ne tutume bweru buli kyakola kyonna aba takikolera ffe Uganda wano. Kubanga ne department za security zeebuuza, abavubuka bano babeeredde mu makomera, babakutte ku lw'obukofiira, babakwata ku lw'uniform ezo ze bambala za red. Lwaki beeyongera buli lunaku? Luli baali batono naye kati bangi. Tubakoledde ki? Bobi Wine yabazanya tactically, ate n'oludda oluvuganya abalala balinga babo FDC naki. Olaba bavubuka abo si bakireeresi nga bw'obalaba balina emirimu gye bakola, buli omu alina piki mpya ate mu manya gaabwe zitali za looni. Kitegeeza yabawa emirimu bamwagala
ekyo kibabeeremu mubeerawo mukimanyi bamwagala mpaka ku kagumba kyobulaba ngu asobola kuvuga piki mpaka e Kabaale avudde Kampala ali ku gaadi ya Bobi Wine yeyeegulira amafuta agamu naye kati bw'odda mu sayidi eno eyaffe ya NRM just mugenda ku stage ni mukunganya baba boda boda balina piki zaabwe si za NRM kyobulaba mu kalulu ka 2021 oli ayambalanga t-shirt munda ina ya Bobi Wine waggulu n'ateekako ya Museveni bw'amala kufuna amafuta wali nze nakiraba ku sheeru emu oli n'amala kunywa amafuta n'ajjako t-shirt ya muzeeyi n'asigaze ya Bobi Wine kati omu bwe namwegenji nga nimubuuza lwaki okoze ekyo naga piki yange owulira amafuta gaali ga 3,500 kati ga 7 nange bampadde bonasi wange owulira nambuuza n'agamba olaba poliisi piki zonna ezijjuddewo golowooza zeetwalayo nambuuza golowooza z'abantu naga z'abantu lwaki so Bobi Wine atukubise kintu eki kimu tanyiiga n'okwagala naye official wa NRM musemberera abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asiraf Dembe sebo sanyusa okubalaba amannya agange yezeseeka Asiraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaaze enamba yange yeeno eri 0701763711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.